Obadde luzanyo lwakubiri olw'omuzannyo gw'ensambaggere wakati w'abazannyi okuva mu bitongole ebikuumaddembe nga batunga n'abantu aba bulijjo. Olwano luteekeddwa kukomere ku Luzira era abazannyi abasoba 30 be badde mu nsiike. Ronald Odoki omutendesi wa Uganda Police Kickboxing Club agamba enona zino za mugaso nnyo eri enkulaakulana y'omuzannyo guno wano munda mu ggwanga era yeebazizza abazitandikawo. Luli twali bombo abaana baffe bonna abasinga bali tebali ku standby naye kati UPDF, SFC, prisons fena twegasse wamu ne tuteeka abaana nga bali ku standby. Kyola leero tulikola bulungi nnyo. Kino mbadde nkirindiridde okumala ebbanga ddene kuba yeno fight yange esinga okuba ey'amaanyi mu fight z'enzannye era ebadde fight ya kutaano. Nebaza nnyo Coach Sadat olw'okusobola okunteeka ku platform eno. Nebaza olwa training gyampadde. Nkoze nnyo kuba nga nteekawo performance bweti. First leg, yes, I lost. But second league at home, I won. Now I'm good day. Kwanga tuli waka. Ate kubumude ne kwecho. Ebirala. When I losing, I come on and call mistakes zange. Losing is part of the game. So to open eyes. Otegero ensobizo. Ate leagues ezidako. Nsubira. Okuba wa better fight than before. My opponents mwerinde. Malik Kalisa akuli omuzannyo guno wano munda mu ggwanga agamba abazannyi boolesezza omutindo mulungi mu mpaka zino era mukakafu nti bagenda kufunamu abazannyi abalungi. Performance ya first leg comparinga nene ya second leg eriwo waliwo difference nene era nsuubira nti by third leg era mujja kulaba enkyukakyuka because they are really sharpening the skills era tuli basanyufu nti bakola bye tuba advising. Ekimeze ky'obubonero nga bakiyimiridde abantu ba bulijjo bakulembedde n'obubonero 76 ng'ate abakuumaddembe balina obubonero 73. Ebyemizannyo mugamboze biwagiddwa Aquafina, only what